Nenjala nnyo okwogera olwaleero ku kigambo kye bayita purpose. Purpose ekiruubirirwa. Ekiruubirirwa ky'okutondebwa oba eky'okubeera mu nsi. Igwe ng'ali eyo ki? Era wali otuta omukisa n'okyebuuza. Kubanga abantu bangi naddala generation eno eyaffe bamanyi mu nsi baliwo abruptly. Tebawadde budde kulowooza nti mu nsi tulimu n'ekigendererwa. Tebakiwadde budde. Era w'okirabira y'engeri omuntu gye yeeyisaamu. Tubadde tunyumya n'emikwano gyange wano. Nitunyumya ku baana ba boda. Oyinza okulaba omwana wa boda ng'envuga gy'avugamu pikiti. Mu nsi alimu bubeezi. Naawe osobola okukiraba. Oyinza okulaba oli ng'engeri gy'akwatamu obulamu. Tamanyi value na nsonga lwaki ayina purpose okubeera mu nsi. Era okwo kwe kuva omuntu okubeera mu nsi nga tafunye success name. Kubanga bw'obeera n'ekiruubirirwa mu nsi, amakulu g'okubeera mu nsi ng'ogamanyi. Ekisooka oyina okumanya nti oli ekintu kyonna ky'ofunye nga kirungi kibeera kya mukisa eri abalala. It is a blessing to others. Buli bugagga mu abagagga abali eyo abalina obugagga nga mubunywezezza nga ng'obumyumidde obwekwatidde wekka owulira gwe bubwo kituufu bubwo ne famire yo. Naye we tuba tugaseeko ne famire kitegeeza waliwo abafunamu abalina blessings ku bugagga obwo. Oli kya mugaso eri abalala. Kubanga ba ofunye obugagga. Bw'obeera oli mugezi bano abasawo baddokita ababeera mu malwaliro ne bajjanjaba nga bafudde ku nsimbi. Obusawo obw'olimu ng'oyagala buzze omukululo. Kubanga lwaki bino tubyogera. Omuntu ayinza okulowooza ekyo tekidamaginga bulamu obwo bwa bugagga. Buli bw'onaabeera n'obugagga ngo tebugasa balala togenda funa returns. Gwe weegendereze nnyo okola research abantu abalina obugagga ng'abalala babulyako era emikisa bwe gijja waabwe. Nze mbulabe ye waffe n'osanga nga tuyambye abantu be tuyambye naye ogenda okulaba ng'era y'aleese omulimu gw'ettaka famire famire enyigirizibwa. Wayitawo emyaka ebiri oba gumu ng'era mwe mufunye obukadde ebitaano oba olukaaga. So nze nkusaba nti obugagga bwo kyandibadde ky'amakulu ne bubeera obw'omugaso eri abalala. Si bugagga bwokka, obugagga bwe twogera obugagga mu purpose byebyo ebirabo bye tuweebwa. Kubanga oli bwe njogera kubaga ayinza olowooza obugagga bwa ssente. Ebirabo kuyinza okuba okuyimba naye olw'okuba tuli ku byanfuna sijja kuleeta nnyo okuyimba naye era mukulabye abakufunyeemu. So ekyo ekirabo ky'olina ekyo oba Katonda ky'akuwadde omukisa Katonda gaguwadde kyandibadde nga kya mugaso eri abalala n'osobola okulaba omukululo gwa omugaso ogwo ng'ate gukuddira kubanga era Katonda mwajjo eyita n'okuwa emikisa. Tuli mu kaseera ng'okutegeera tekukyali kwa myaka mikulu gyokka mwamisimbwa. Saagala abantu abakulu mubeereeyo musanyuke nnyo ndi mwe mutegeera yekka. Ebyasa byakyuka. Generation eno osobola okubuuza mutabani we ebintu by'amanyi ne weewuunya ng'ebintu by'amanyi bingi. Kakati omugaso gw'omuzadde kwandibadde kuzuula bintu ebyo by'amanyi kumuteekateeka. Era abazadde wano wemusulidde abazadde nti temuteeseteese baana kubanga n'ebirabo bye balina tebamanyi ng'ate mumanyi ensi gye balimu yamagezigezi yakumanya. Ffe tulina muto waffe yakola siniyafo ku Marylandia. Naye IT gwalina era agenda India kusoma. IT gwalina just ku senior 4 inzo okulaba mwana wa university nga tamulina. IT kubanga alaika mugezi n'ekiraba akirina. Buno bukibwo nabubaji bintu byonna ffe kati yabitukolera senior 4 kubanga twasanga koma agenda India atandikirawo baamu. Ankuwacha akulabirako. Ebirabo ebyo mugezezaako bizula mu baana. N'omanya nti omwana ono kyemuva musibye abaana ku bizikoosi ze batalina kusoma. Buli bw'obeera n'omwana nga si muteketeeke tomanyi kirabo ky'alina ajja nakusoma ekitajja bagasa. Kubanga tuli mu kaseera nga tetuweerera buweerezi. Oyina obusobozi oli musajja oyina essente. Omwana akulaza asobola okukola famasi. Amagezi omanyi amagezi g'ebitabo ne bwe twali tusoma. Mubeeramu ekirabo. Bw'oweegendereza omuntu omugezi k'abeere ng'akola sciences k'abeere ng'akola ati wabeerawo ekirabo mu byo ky'aba alina. Okisipooti nze n'okitegeera kati ekirabo ekyo kyandibadde ky'amakulu nnyo nga kyemukulaakulanye okusobola oleka omukululo. Ate ekirabo ekyo mu famire tekitera kuba kya muntu oyo kibaako n'omulala eyakirina. Nti omuntu oyo yakolanga mathematics bulungi ne kijja nga kirondoola n'olaba nga sciences azikoze paka.
kati bwomala okukirondoola kitegeeza bwe mba n'obusobozi ninakola ddwaliro kubanga omusawo dokita tumulina. You get it? Naye tetutute time ebyo kubizuula kubanga papasi z'obulamu tetuziwadde priority ate nga mwe muva buli kye twetaaga obulamu kasoobumanya papasi lwati mu famire yange mulimu ki bwe ntunuulira osanga omuntu n'akola business munana nakyogera kuli because tarabibyo tabamanyi papasi y'obulamu Yesu olusi tugimanya embeera n'ebitu jjako olwokuba ebeetukubye yes. Naye olina okusigala ku mulamango manyi nti ekiruubirirwa mu bulamu ekirabo ensonga lwaki tuli mu nsi ki ekino bw'obeera n'ekiruubirirwa tosobola buteebuuza bibuuzo bisatu ebikola obulamu ekibuuzo ekisooka ye why lwaki lwaki nina okubeera omugagga ekyo mmala okyebuuza kakati bw'omala okwebuuza lwaki olina okwebuuza how mbadde ntya ntya mbadde ntya obulu omugagga mbadde ntya biliyoniya ntuuse ntya bizinensi eno ngigusiza ntya ekirooto kino kyenfunye then ekiddako ye when di kubanga byonna oba olina okuba ne deadline nti mu myaka gino etaano kino nyinza okuba nkituuseeko bw'oba tokituuseeko ng'okitambudde era oddamu ne weewa okukiggusa naye abantu abaweddemu amaanyi be batatandise genda okulaba nga yabirina ne bifuuka birooto bya bitalina bitali implemented bitaliko bitalabika bitateekebwa mu nkola ebitateekeddwa mu nkola amakulu g'okubeerawo kw'omuntu kyekiruubirirwa ekyo kyalina mu nsi g'emakulu kyovola bw'oli akugaa toyina makulu mwaka guweddeko gumu ebiri esatu owezeza emyaka abiri oli mutabani wa gundi muvubuka tebalaba abo bana tebakyayagala fumbirwa kubanga tebamanyi era abantu bamanyi nti ensi yonna abasajja ababeera mu makaba yaye nedda nze nze omukubata kiriza nti olw'okuba obufumbo bwa gundi bwagaana n'obwange bugenda gaana it is just mu ababiri nammwe temulina kiruubirirwa lwaki mufumbiriganwa obufumbo bwafuuka bizinensi bw'obiza mu papasi gwe n'owasa omukazi mwaka gumu myaka ebiri temuzaala myaka esatu tulinde tukyanoonya sendo mana tunambuza ekyo kanga wamuwasa kakati gundi bwana amugambawo nga naawe alaba temulibyebivaamu nosanga byawukani kubanga temulina papasi temutaddeewo muntu mwenna gwe mutunuulidde abagatta oba babiri oba basatu ezo ze zimu ku nsonga lwaki ebyo bibeerawo so gyala okubategeeza nti ebintu ebimu tubiwa amakulu tumanye lwaki tubikola era lwaki tulina okubeerawo amakulu oba amakulu g'omukulu logo amisimbwa twade tutani kano ino mugaga goyo gedeko no gati it is not by mistake presidenti ya kwa mungu kichivaitwa mkululu msajja mugezi omukululu kwe kumanya purpose obulamu bwo bugenda okubeera to musajja oyo yatandika ne kasalu nija avaka kwanti kamuza nganda kange we kali kati kachuka mbuchusi kali mungu ye kati ne we kali wenyini we kali awave ntandikwa yes omuntu alina papasi takyawa era osanze abantu bubodaboda bwabwe bwe bavuganga bwe baagulanga ke wasooka akalina era nawe source of income kale alina n'ekyoloseero kale ate yakozeyo ne kapampu k'amafuta agaziya ekyo kye bayita omukululo ogukola obugagga naye abamu oluva ku gundi yali asika Rolex ekimeezi akivuddeko bakitutte ezo capati ng'azireka ate maaki njagala bagamba abantu bange abalye teri kintu kirimu sene nga byakulya buli muntu abyetaaga birala bino watukaaba abantu tebakyayambala oba omuntu ayinza agenda agula erugoye rupya ng'omwana talina school fees naye okulya alina okulya n'okulya kale nno mbagamba basebo ne bannyabeyo naye omwetegerezeeyo nnyo era kibi nnyo okuba ne bizinensi mukaaga ttaano nga tolinaamu ya byakulya byakulya byabujjanjabi masomero oyinza okubanga ebyenfuna tobibaze bulungi ekiruubirirwa kituyamba kisinga oba ne papasi mu bulamu bwo ofuna guidance ekuyamba guidance of life decision ofuna ekibeera kikulungamya buli kaseera kuba olina ekiruubirirwa omanyi lwaki w'oli buli kaseera obeera olambikibwa engeri gy'osalawo ebintu byeba yanjawulo era abo be basajja bosaanuka musajja oyo mugezi ngera bw'oyogiddekoolo amanya layifu yange bw'erina okutambula nti decision eno bwe ngikola ejja kunsula wano kangireke amanya ddiino lwagikola with experience influence
akubirizibwa ekintu kifuka part abantu babera ne influence oluusi za kunywa bya kunywa ebitali ne waliwo influence eyokubeera obulungi empisa abantu bangi bavulwa neisa nadala abakyala bakyala bafubye nnyo okwavuwaza abasajja nga tebategedde kimunansonyi wakanti ogera abamu abamu kankaleete nakoko neyanziza okumpabula nti osanga omukyala nga mu butuufu alaba ebyenfuna biri wansi ebya famire naye olw'okukuuma omuti nadala agala asigale ku nviiri ez'emitwalo enkaaga ze yamanyiira okategeddeako asigale ku mutindo abasajja kankubuulira okuleka ng'oli tayagala mukyala ffe tukyasinza okwagala bakyala bafulabika obulungi si bo n'okusinga bo bwe balowooza naddala abasajja abagunjufu kubanga ekitiibwa ky'omwami kiri mukyala ekyo teryana naye ate omukyala bamu ngera bw'ogambye asobola okumanya nti kati embeera ngiraba eri wansi n'akyusaamu mutindo kati ezo zonna bigwa mu neeyisa papas etuyamba okushepinga goals zaffe okubanga namu kubanga mba mmanyi nti ndiwo lwa nsonga kati bino byensetins okubeera ng'obulamu bwange bujja kubeerawo nga bulina ekigendererwa mu nsi teri muntu wadde abantu abamu beekweka muntu atayagala kwogerwako nga w'amaanyi taliiwo naye ebyo ebitulemesa y'embeera gye tutambuliramu goals zaffe ne zitakola kino era abantu b'olaba nga bamera obusajja gwe genderera obeeranga nnyo n'omuntu atafunangako ku ssente oyo abeera mulungiko naye ate omuntu eyazifunako ne ziggwawo oyo ate aba muzibu ebiseera ebisinga kale no gwe yazifuna oba gwe akyazinoonya oba gwe yazifuna ng'olaba zigenda weetegereze mu bino bye twogera wayinza okubaawo ensonga ey'amazima gy'otatambudde bukikyasobola otereza gwe atannazifuna kyangu okunoonya ssente n'ozifuna naye ate kizibu ozikuuma okitegeera lutalo okunoonya ssente yeesi luzibu naye ate lwanguko okusinga okuzifuna n'obeera nazo kati byonna biri mu purpose of life yala okubategeeza basebo ne bannyabo wetulaga tujja kusigala nga tukola naye kibi nnyo okuba nga owulidde n'owulira n'obusobozi ne bubeerawo n'otateeka mu nkola mu African culture mu nsi zaffe ziri mu third world countries kizibu nnyo ekintu okubeera nga kiri implemented nga kikwatagana ku musolo ne value eya production nekka eyongera kulinnya kitegeeza nti bwe tubanga major production kwe tukolera ebintu lyettaka eriteeka bwe lyeyongerako okuyita egenda kola buli ekikwatagana ku kyo musolo watandiwaati bino kukyusa transfer buli kamwo kalonda agendera omwo mu ttaka alina kubeera waggulu saagala mubeere eyo nga twogera bino ebya bangafe agroforest mulowooze tuli ku muzannyo ebitusoomooza mbategeeza bisobola okubeerawo naye emyaka 9 nga tuli mu system tugirina bulungi mu bugazi bwalyo okulaba nga tusobola okugaziya ekintu kye twaleeta eky'okulima ebibira ng'ogumu ku mugaso ogusinga kwe kugula ettaka eryo lye twogerako omugaso ogw'okubiri kwe kulikuuma lireke omukululo waliwo kiranti waffe gwe nali njogera naye lwali lwakumeka lwali lwakubiri w'entebe kyala gyali entebe eyo ne muwa ebyokulabirako naŋŋamba n'okuŋŋamba oyogera bubi njagala kaisa nali naye seogera bubi yalemwa bulemwa kuntegeera nti bwe mba nakugulira erwamata eka namba mu mwaka gwa 2016 nga simanyi nti erifuukana town council ne tufunamu awo obuzibu kukukeka peegi nga bagira ne tuba nga ettaka kati ebyapa byakomawo weebiri n'okubimulagako twabimulaga twe titles kikeemu okulina ekikye wadde tebannabifuna bagenda bifuna n'obeera nga eka esaawa zino okugira muzeri mu 18 million kwaga nga wasasula 1,478,000 by then wenga kiraya nti oba wafunamu dda kati okumugaya ekigambo nti wafunamu dda kyekyamugambisa nti wafunamu ago ge mazima exactly taamu kankamu ngerwamata eka eri mu 15,000,000
nga otunda ono yeyongerawo gula abantu miliyoni abiri oba 15 oba 10 tusobola kutaga nti ekinaana kino kakinkolera ebirala oba ekikumi yateekamu wateekamu kati yatandise okufunamu Yes. Ila chari kisubiru. Okufuna mukwe. Mm. Aloza client oluso okufuna mukwe asoka kutunya muti kitufu nyo sikunenya. Mm. Na yagaziya mu. Inadala kati abayine ebyape wa. Tuchitunulire gwochi lina no kuchichusa chusa. Toyiza kanti mbanga fisafu na mu. No. Emitite tunaju kungula tulu anokulaba nga tujikungula neteka wano. Narabi mzee aliyogera kondo za yafunya amendment aliyogede ku Salamu TV bala bekabagala disa. Yokubali tufugo kutusale emiti na yezo nadilenga wezili kankuweki zambe la kuruamata enyini ruamata yali small poles mtibu no obsoto chitufu tu abasi chichale chikende na ye papas netuji yao nga bachi usebi hapa covid natu kuata wetu wae mfaki tuwae na butu nda mu covid yao oba before wa covid yao na ye saa wazi no mutio gwali ugwa small poles nkula gebi mku bantu weba ino kusasenti nga wezo tezifa olumu amu bulumu anjala kasera kano yewe vizijira ziba zize ngate nyingi ukusinga wewazi samu olwale romu tiyo guli elwa mata omuntu waba echisembayo omuto nenyo wabato mpa mitwale ebiri kugumu chitundu siku kuogusembayo kritikiriza ni mwini mune je mitwale etano kituita kati kakati chitegeza chomutiko inasubira nga milioni mukaga nechitundu ya kabila ka eke msawa zino kaso ulo kwa milioni nga kuminabi elo jasa nklanti akulise n'omwenda na tujieko percentage ya company kale wakati mkusomo ze bwanga wateka teka ngo ina purpose wabao emikiseji jirao ejirete boluse mbela katugamene katonda chovola bo mwogezo mwe yakanti nkuba yo mukisa bwe bange etonya okiriza nga noto bawe na okima atamba duke mixa yeah we have there our down narode yakanti nze wange ntundawo era abagezi ne babagula sife tubagula no good enough na yaba abagezi mu bobe nyini bakati ah Timothy nze aje mu sent okategedda okategedde kakati bwe tuba tunategaleke byenfuna tubere strong enough nadala abakiriza nti tuina okuleka omukululu oyo lwamata mwogere ku lwamata nkakasa nti wetunaatuukira emyezi ebiri okuva kati tuyinza okubanga tumulidde mu ssente singa banaaba amendment eyo eyise bulungi neetutta bulungi okusala emiti gyaffe tujja kuba tugisala eri bannaffe batanafuna byapa era mbakonyeka abe lwamata waliwo n'abataabi kima abatandise otugamba nti mwakomawo tubakubiza nti akadde kuna tugenda kuteekateeka okulaba nga mukima ebyapa ebyo era kye kimu ku kye tuliko kati okulaba nga tuteekawo engeri gye musobola okufuna ebyapa ebyo ate nga tetunatuuka ku matunda ate eri bannaffe abali ekirasa kisaalizi nabategeeza nti ekyamazima omwezi gwokusatu gwe twalina demarketing ramu embeera y'obudde tetufe valinze okuva mu December twagala kulwana kulaba nga tukozesa Omwezi guno ogwo musanvu n'ogwo mukaaga okulaba nga tusobola okulwana ku demarketing ensonga ebyapa ebyo okubiteeka mu land office mu bifoni so tujja bategeeza engeri nkakasa nti abasinga mulambuddeyo era mulabayiga batannaba kulambula nabategeeza nti tulujuminga gwa mukaaga guno tugenda kuddamu okulambuza bitukakasa nti muli ku site sezo mugende muzirambule nga batuteeka maaso naye njalo bagumya nti emiti gye twogerako buli wetu gante tunadde marketing achovula anti je tusoko kuwa priority tijoje ejisoko kolachi okusimbibwa kati bino byo natubikola nga gogu kule miaka ja feje tuba twabala jisigala jo jijja kubera targeted anti lukwetufuna okulaba nga tujikungudde atenga ne titles zino ze msoso okufuna kapeka bannaffe abatanalya kusente kyo kidide mu kulwama tajalo bategeza tuchiriko nnyo okulabanga tufuna kusente za emiti kubanga ne company yetaga sente bibile ebyo bitunulya nti sente kati ezigenda zibera za company za mwezi baza gwa order neka percentage kafaa kuba tukakavalinga tukalesa sente za company ziba zisobola koma ate na amagoba getwasuya banafe abalowooza ku birime bino wammanga bisatu yagala byogerako kubanga
ntero kubira ba ku social media ngabiru mya abantu omukwe atenga fe bitwasoma nokuluwa mtu biruddemu yalo kogera ku mwanyi njogere ku mutigwa kalitunzi ne pine omulimi wa mwanyi kirime kirungi era nkukakasalima naye enjawulo ye mwanyi ku kalitunzi tebifaanagana. Mwanyi osobola okugirima n'obanga buli mwaka ofune sente. Naye mwanyi kye kirime kyandibadde kirungi ennyo ku bintu bye twogerako kugatako value. Kyewandirwanye ng'osobola okugatako ne value. Kategedako mwami si. Okusobola okifunamu obulungi. Bw'oba tokigazeeko value, njagala tutuule wano nkusibe sente bwe kyenkanankana ne kalitunzi. Tekisoboka. Nti tokoma kukulima mwanyi. Tosobola kulima mwanyi ne nima eka zange 10 za kalitunsi mu myaka 5 ne twenkana sente nga walima eka nawe 5. Tikisoboka. Kyumbabulira era ne ku TikTok nja kukisaayo. Gwaki wakani ononyeeko tukibale. Kubanga omuti gwa kalitunsi gumu nga gutuse mu level ya myaka 5 mwami Simba nga gwa nga ngenda kubanga bwe gutuka myaka 5 nza asalawo. Ogusalamu olubaawo obo guruguzwa olinga bwakola ki kubanga bw'oginoonyerezaako wonna we jiri bwe basalamu embaawo era gyejo kati omutire bwe mbangu tunze emitwalo musanvu toyinza kubanga mu myaka 5 mu ekayo owezeza miliyoni nga 15 nzeze mbanfu kiba kizibu ekitono kategeta mwonyingiza ene yangu mwonyingiza na ye mwanye kufunira ngojigase ko vali singobo osobolo jigara ko vali wano jijaka kakuta nokola ki ekola bobo sigade kukujiri mawano inajiri mamu bunji nojituna mubunji echo kubiri ne emili mutejiye nkana nkana sijivumirira na emba wa mwa bafsalawo togana kulima chiri ne kino togana na ye nkuwe echo kulabira ntikali tunsi mulimo omwaka gumu nemba ange milimu jejikendede na ye mwanyi emilimu jajyo tejikola chiri ke tikitera kendera icho nacho mchi nakano kogere konti amakongola game mwanyi gabanga lya mumaso banga gwanfu eh wakali tunso kwate chitule kutia yo omurundi lere mnojiro woleza yes so chembagamba basebo ne banyabo ate sagala mudde mu di sebantu ku social media oko mbiulira nnyo kalitunsi tabu kalitunsi che chintu kubimu ku 10 ebikyasinza akatale. Naye nakutegeza nti mu Uganda buli muntu atunda nga bwakoze eki nga bwafaanana enjala wewe kulumo otunda nga njala bw'oba oli mugaggo otunda nga mugagga bw'oba ogwa mu middle class era otunda nga ki era gwe genda awo ewammwe we basuubulira emiti bw'oba olinawo eriya yammwe nga bagisala ompeeyo omwezi ogwali emyezi ebiri egyali giyiseewo nga tebabuliddwa ku miti. Katingo wali wafe kumi wali wawo oita wo e week sezo ngatola bawo adomuti era mpeyo ngovuga ogena Masaka obo ogena na Kasongola gompeye bibira bitano byosa nga bisobola satisfying abantu ngabo bala basubula emiti kakati tuleme kudira bwavu kuvuga tamu bwongo bwafe butulwaze tuleme okukola nze mbakubiriza basebo ne banyabugwe kola ekikakatako kukola ne Katonda kye yatugamba nti kola nja kuwa omulimu nja kuwa omukiso omulimu gwaki gwengalozo ngokoze ne tokoze ate gwoyogera nedda tekijja kuyamba basebo ne banyabo era nyalo kubategeeza bino wamanga tiengeri yokayo kajogenda okuva mu bulamu bwolimu kwekusala wofirwe ye emyaka emirala mukaga ngo inacho otaddewo ngosobola kigumikiriza yemiti yengeri yokajo jokwato obukadde ekinaano obulabe ko zimbe juu bato jibina yengeri yokka biro bya kugamba tubirabiyeko sibyogera ndi wakali emyaka 9 tuli miti birabiyeko nkola miti ndani sene factory ya miti ne mikwano njine ejili miti njirabo obugagga bwe jili ko abali mina abajisubula bino tetubyogera ko nga wakaima na wango yengugamba mbimanyi kubanga waliwo woyogera nga experience ojirino ojijawa ne waliwo kyoyogera kongo kirina ka experience kino we kiri nalani kokola meeting ani mu senior ford mara university ne nkola mu kibira wendi sina nnyo mirimu mirala gye nali nkoze era ne business gye ntaddewo ya miti kubanga gye ntegere okugwe mukuru we na mara na agenda mu birala
kubanga nina nebirala ne yao nina okusoko okunyweza kati awo nkole business y'emiti zezimu ku business gyosobola okola n'abantu kikumi abalala ngate bonna bafunamu akute ku machine akute akaloddo atikula bloka o waliwe ki bloka to chimanchi singa nechettaka biziri mbiti kati mu mudde yo muweza business zabula waguma nyicho chuma nyi neno nji zakubirala bana bali yao bavuze motoka nga bade bloka wa miti na abamu abagaga benina mikwalo ya miti bali baiti kamiti bulodo wano bwaisi sawa zina inazi sivyala milioni 2,835 si miaka na mingi betuba gama mulime miti nafe che tukola tuline nsonge ya mazima era tuba gamba bwoba inabi okola tojivumirira kubato jajisobola ujajivumirira ngafe bwetu jisala ujagano jisimba tugagawale ko echo chikirize kubanga byoli mu byonna bye mukola buli omuke yezinze mu buli kokola buli moyo limu spare no spare spare musolo gugo bachai nalo lolubo walwe bintu ebitali na rede kubera nga bilingirizibwa nnyo ebyo nabwo bobo okole yo kirowoze ko teka no kenkola tebakalingirize nnyo walwe ekintu nga kigazinga ne bakiringiza tebasobola kukimalawo so basebo ne banyabo yalo okuba kubiza nti we tuli mbangafi omulimu gwaffe kulima miti nga tubagulira ettaka nga tubaterako emiti egyo muti ogwakalitunsi gwe twesibyeko kubanga tutulandi gwe muti ogutingo tambula n'okuvaamu emigaso emingi n'okuvaako buli kyeguvaako nga kisobola okuvaamu essente so eka ya kalitunsi eye kibira nga kya masanyalaze tusasula milioni 10 mwe mitwala na mbanga fitu kyaliwo tetujja kunyigi kugana kukolo lokubeta kalili nyino tujja kola che tujjo linsa ke kasent kati gwe yalwawo ngo obusobozi bwali wono otakola awo obuzibwe bujjo kola chokuba naye tubakubiriza nti omulimu tukyagenda nago maso wakati mu bitusomozeze ebibadde ufe tukyaliwo era tugenda mu maso ere bikusomoza ate nawe wobye bikusomoza bati amageza agabera osikuva ku kyakolo ino kusigala ngo genda mu maso mu ngeri yonna awolwalero njagala okubategeeza nti ekibira ky'amasanyalaze kya milioni 10 mitwala na taka kyapa eke munge wedde okuteekako emiti tugirabira emyaka 5 ku mukaaga project endala yeyembaawo osasula emiliyoni ziri 12 kyapa eke mu n'okugirabira emyaka 8 ku 10 a project endala yeya buti buno busokerwako obusereka myaka 2 ku 3 milioni ziri 11 ezo ze sente zo zasula mbangafe enkola nyangu ojja ku office wakiso ogenda ku mitimbagano ya fe www.bangafi.com otukubira ku masimu gafe wetuli okulabanga osobola okulabanga tutegekera ebiseera ebyo mu maaso kubanga ne buba wateka teka kati byebyo mu maaso kikakatako bitegeka okusobola okuleka omukulu omulungi basebo ne banyabo.